Uterefu hali okusama Uganda Media. Uterefu mera weto wele president amaze okubanga ate atoka mumaka nga mukadde wafe mama Jure Mojisha muganda wange eyakatuuka nawe aliko president amaze okubanga ate atoka mumaka ga mama okubanga tugenda kuba mama tumuwelekera mukitibwa onako olwalero so Boto, mera ate bweri mukubanga etambula ku muganda wange eyakaneyongako nawe anawa so bwekyo bwekiri president enteekateeka so naziri mukubanga zigenda mu maaso a security eyo guruguru wali wonna Okay, butereevu omulungi ali okusama Uganda Media. Katono nnyo kali update katono nnyo era mugenda kusoka mukirize. Nsoke nve ku katono nnyo. Ate ngenda a president wali wali mu mataka mama Jole. Kabisa kwa tata. Katono ibane bidde sabini. Hello. Can you let me the daughter pass of the deceased? Mommy. Can you let the daughter of the deceased pass? Yes. President Cup, New York and the family, then okay, whatever omulungi ali okusama Uganda Media embeera bwetyo bweri mukubanga etambula mu maka ga mama Jole Mojisha president nga bwe mulabye amaze okubanga ate atuuka mulungi ali musoti eryo president amaze okubanga ate atuuka mu maka naye embeera eriwo obudde buno abasebo ne banyabo ekisaawe akyo kisaliddwako
ekisaawe kisaliddwako ab'ebyokwerenda, kisaliddwako amagye kusane polisi, ekisaawe bakisazeeko. So buli kimu enteekateeka zonna zibadde nambulukufu nga ekyadde kirina okubeera, naye ekisaawe kisaliddwako ab'amagye. So wano wonna webunguluddwa polisi, so president n'ekibiina basazeewo nti tugenda kubeera wano okuliraana amaka ga maama, wetugenda okubeera ate olunaku olwaleero, wetugenda okwasaganyiza ensonga olunaku olwaleero. Baganda bange mwenna abatulaba, yonna gye mulasinzira okubanga mutulaba, na buli omu wasinzira okubanga ali. So si mawulire gasanyu nnyo kye nsobola okubanga ngamba, era miranga kye nyinza okugamba myerere na nyeeke, naye nga tugenda kuba tubawa ensonga nga bwezigenda okubanga zitambula. Gwe yenna eyeekuumidde ku mukutu ogwa Sama Uganda Media, bwekyo bwe kiri, tubaddeko ka update. Pulezidenti agenda kuba afunamu meetingi n'abafamire, y'ensonga lwaki tumuleseemu ku katono nnyo, abe nga ayogerako ne famire, naye nga ensonga zonna tugenda kuba tuzibaweereza nga bwezigenda okutambula. Baganda bange mwenna mwekuumire ku Sama Uganda Media, mugenda okubanga mumanyira ensonga zonna na buli kimu wekigenda okubanga kitambula. Bafoot soldier bo batuuse dda okubanga security ebeera guluguru, ne nga lunaku lube nnyo ku saidi yaffe nga bannankyukakyuka oba bannayuganda okutwaliza wamu, kozi omuntu afudde tabadde mama wa Mbarara yokka, abadde mama wa Uganda. Ab'embalala badde bamukazaako erinnya lya maama, naye nga si maama wa Mbarara yokka wabula abadde maama w'eggwanga lyonna. So eggwanga lyonna lisaliddwa nnyo, lifeereddwa nnyo maama Jole. So buli omu waali tuwongere okusabira maama Jole, omukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe, mukama ayongere okugumya famire, ab'emikwano kwassa n'ab'enganda. Omukutu bagweyeta Sama Uganda Media, kw'osinzira okubanga omanya buli kimu nga bwe kiba kitambula. Ndabye pulezidenti waffe kw'ossa ne maama waffe Babe Kyagulanyi nga maziga gabayitamu, nga balabye ku sanduuke ya maama Jole, nga tebakkiriza nti maama Jole ali omwo yeebase. Maama Lina Zedriga yasuzeewo, abaddewo okulaba nga buli mbeera jjukira, abadde Bungereza, abadde bali supposed kukomawo ku mande, naye babadde tebakyasobola kugumiikiriza kubeera Bungereza, era baalinyeddewo ne basobola okuba ate nga bakomawo. So mawulire si malungi yadda akatono ennyo kye nsobola okubagamba bakadde bange, baganda bange, bassebo ne bannyabo. So ekyo kye kiriwo, embeera yeeyo. Njagadde kuba update katono nnyo, mugenda kukkiriza ngenda banvaako ko katono nnyo ate male nkomewo nga enteekateeka zitandise, naye nga wetuli mu maka ga maama Jole wetugenda okusinziira okubanga tubaweereza ensonga bwezigenda okutambula olunaku olwaleero. Amaanya n'eddoboozi yenze top 10 wamwe Sama Uganda top 10 journalist, nze ndiwo okubanga ngenda baweereza ensonga nga bwezigenda okutambula. So ngenda basaba mwekuumire ku mukutu Sama Uganda, omukutu gagadde temuvaako, ngenda kuba nkomawo. Mbagala nnyo, for God and my country, ni Kyagulanyi trust, Kyagulanyi is my president. So katono nnyo, ngenda kwebungulamu katono nnyo ate mali nkomewo. Mbagala nnyo, mwebale kwekuumira ku Sama Uganda Media.